Mugamba mutya abali ku channel ya Fate bwa LN 256 gende maso no jega takona kulero nyakale tuige mfumba jofumba mbiringanya na dala biringanya oyo wenva nga tugenda mukumuli yange nva kugenda koza amwe mmere oberengo olya efuna biringanya oberengo moza ko bulungi nnyo mutereze bomala okumoza ko berango omusala asala ekisinzira insala kigujo yagala nayinze bwentu bwe musaze njagala munene ko abasinga mutera kusala butono butono nayinze banjagala munene ko omuntu omutera musowani nalabira ddala nti biringanya gwendi mukulya kubajjukira agonda ajja mangu kati kyangu nnyo kutuka kutuka nakubula musowani nolwekyo bwentyo nze bwe musala era nsalira ddala munene nga bwolaba naye abasinga musala munsala gye mwagala kisinziira ngeri gy'oba omusazeemu n'abamu mumanyi omuwaatane si kirungi kumuggyako kakuta mufumbe nga kakuta kwekali kuba nako kalungi nnyo kati bye tugenda okuteekamu olabye kotimiru ntangawuzi butungulu galiki kaloti obiraba wamu ne green pepper ennyaanya bye tugenda okubeera nga tuteeka mu biringanya waffe bwe tugenda okufumba tufumba wanva teeka esefuliya ku kyoto teeka mu butto mu sefuliya nga bw'olaba tugenda tutandika okumusiika tutaddemu obutungulu weetegereze gw'oyagala okufumba biringanya waabeerenga kuwoomera kati obutungulu we bujja teekamu ntangawuuzi oteekemu ne galiki nga bw'olabye taddemu obutungulu ne bujja bulungi teekamu galiki ntangawuuzi wamu n'ennyaanya zizo tuzitaddemu beera ng'ozitabulamu ennyaanya nazo bw'olaba nga ziyidde ng'oteekamu ne kaloti nga bw'olaba ntangawuuzi eyo nnungi nnyo giteeka mu nva ng'ezo ntangawuuzi mugitunuulire nnyo nnungi nnyo kati bw'omala okuteekamu kaloti nga bw'olaba tabulamu zibeere nazo nga zijja bw'olaba nga ziba ziyiddeyidde muteekamu ne peepa waffe green peepa naye muteekemu n'oluvannyuma oteekemu bwe bayita kotimiru bwebwo abasinga tubuyita obukoola nabo buteekemu bulungi nnyo buwunyisa enva ezo bulungi nnyo ate ekirala bulina omugaso mubiri gwaffe nga bw'olabye beera ng'obitabula bitabule bw'olaba nga bitandiikiriza okujja ebirungo byaffe beera ng'oteekamu biringanya ondoozi olabye teekamu biringanya waffe gwe wasazeesaze n'omwozaako bulungi beera ng'omuteekamu mutandika okubeera ng'omukalanga ndoozi olaba tufumba biringanya naye biringanya ow'enva tugenda kuteekamu ssupu kwegamba ng'osobola okumukozaamu emmere n'obeera ng'olya tuteekemu ebirungo ebirala ako kanzaali kayitibwa simba kayitibwa simba kalungi nnyo teekamu omala okuteekamu akanzaali teekamu ne lweyiko nga bw'olaba kati awo lweyiko waakolera omulimu okugamba nti nalidde biringanya nga ningaali ennyama teekamu hasimati teekamu lweyiko teekemu asimati teekemu ne lweyiko tube awo webisinga okukolera bikyuse biringanya ono obeere ng'ali ennyama bw'omala okubiteekamu bulungi teekamu n'omunnyo tutaddemu akanzaali kasimba ne tuteekamu lweyiko ne tuteekamu asimati ne tuteekamu ne lweyiko tube teekamu kisinziira bungi bwa biringanya g'ofumbye kuba kati oyo nze nfumbye wa 12 teekamu otuzze obeere nga osigale ng'okalanga omukalange nfumbye wa 12 naye olabye lweyiko nguzeeyo ka 2 asimati wa 2 asimati simumazeemu kati bw'omala teekamu ssupu waffe teekamu amazzi nga bw'olaba teeka ti oyo essupu gw'oteekamu omale obireke bitokote mpola mpola mbadde nkugamba nti biringanya naguze wa 12 lweyiko nengula ka 2 ko nenkamalamu asimati simumazeemu nako naguze ka 2 naye sikamazeemu lweyiko tube ntaddemu 2 bwe 10 12 ndowooza kyekyo kati bw'omala okuteekamu bulungi ssupu bikkako nga bw'olabye gwe goberera kyenkola ky'oba okola ogenda kufuna enva entuufu eziwooma okitegeera biringanya omufumbo awoome bulungi nnyo ekyo nkikubuulira kati ndowooza omulaba yuuyo atokota ssupu yeekutte bulungi nnyo ssupu ndowooza omulaba
Obeera osolomu kozaamu bulungi nnyo ettooke n'oliira ddala bbiriŋŋanya nga muwoomu oba n'okozaamu akawunga n'oliira ddala bbiriŋŋanya n'akuwoomera. Kye njagadde okubeera nga tutunuulira olwaleero ngeri gy'ofumbamu bbiriŋŋanya ono. Ate nno waliwo yakimbuuza mu komenti eyo wansi ku channel yaffe enayitibwa LN256 nabagamba nja kusaako nnyo byakufumba byokka okusinga. Ndowooza kati omulaba bbiriŋŋanya waffe tumutadde ku ssowaani, ndowooza ozirabye enva tezirabise bulungi nnyo. Muwoomu awoomera ddala nnyo ng'okozezzaamu emmere yonna oba muceere oba ttooke oba kawunga oba lumonde agenda kuwoomera bbiriŋŋanya. Supu kako kagumu bulungi nnyo, kasupu nga bw'okalaba bwe kati bwe kali, bw'atyo bw'afaananye. Njagala tutunuulire engeri gy'ofumbamu bbiriŋŋanya zifuuke enva empoomu ate nga bbiriŋŋanya wa layisi. 12 asobola obbamala bulungi nnyo abawererako ddala olw'ensonga nti batunda 10 n'ebibiri. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.